Nelson Mandela's given name, Rolihlahla, literally means tugging at the branches of a tree. But at school, he was given the name of another famous leader. When I went to school, the lady teacher, Miss Mdingane, asked, "What is your name?" I told her my African name, Rolihlahla. She says, "No, I don't want that one. You must have a Christian name." So I say, "No, I don't have one." She says, from today, you are going to be Nelson. So henceforth, he would be known to the world as Nelson Mandela. As the son of a chief, Nelson Mandela had access to the best education available to black people in South Africa at the time. Studying at Fort Hare University, where he first became involved in student protest, his refusal to accept injustice, unfairness, and inequality would last a lifetime. Omuyalo mulungi tukwaniriza nataka ongezeka leero ku Malik TV. Ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi ogw'Ekumi omwaka 2013. Nate esaawa eweredde ddala emu yennyini eye South Africa, South African Standard Time. Oli ku mukutu wo ensuko y'okumanya era akongezeka leero tugenda kuba tutunulira obulamu bwa mukadde waffe Nelson Rolihlahla Mandela eyatuvudde ku maaso. Tutwala omukisa guno okubagiza Africa yonna wamu n'ensi yonna era mu ddakiika eno tugenda kuwaayo omukisa guno okubanga tujjukira obulamu bwa mukadde waffe oyo Nelson Mandela. Nelson Rolihlahla Mandela began his life herding sheep and cattle in the rolling hills of South Africa's Eastern Cape. In his autobiography, part of which was written secretly while in prison, Mandela wrote, "I was not born with a hunger to be free. I was born free. Free in every way that I could know. Free to run in the fields near my mother's hut. Free to swim in the clear stream that ran through my village. Free to roast mealies under the stars and ride the broad backs of slow-moving bulls. It was only when I began to learn that my boyhood freedom was an illusion, when I discovered as a young man that my freedom had already been taken from me, that I began to hunger for it." Studio za Malik TV tukianzisha Mwami David Kisitu, ono political analyst, tunulira ebyobufuzi mu ggwanga erya South Africa nga bitambula ne ku lukalu lwa Semazinga Africa wonna wamu ne mu nsi yonna nga bitambula. Ate era mu ngeri y'emu ne Mwami James Musokerule naye tumina mu studio, fine artist Cape Town, ate era nga observer w'ebyobufuzi nga bitambula ku Semazinga Africa wamu ne mu nsi yonna nga bitambula. Mu Kisitu sense okukola nange nesinga okulaba sebala nesinga okujja mu studio ya Mike Studios. Weewaawo omulabi omulungi ali eyo tugenda kutunuulira obulamu bwa mukadde waffe Nelson Mandela eyatuvudde ku maaso ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi guno gwennyini omwaka gwe gumu gwennyini ogwa 2013. Banga libadde gwanvu nnyo nga abonaabona n'obulwadde wano ne wali ebyo byonna bingi nnyo akawonvu n'akagati yasobola katotola wabula mu ngeri y'emu tugenda kubanga tutunuulira obulamu bwa mukadde waffe ono wajja yatandikira ebyobufuzi struggle zonna z'alwanye nga bwe mumanyi nti abadde nakinku mu kulwanyisa effuga bbi ery'abafuzi b'amatwale n'aligoba mu ggwanga lya South Africa. Ate era bw'atyo mu mwaka gwa 1994 ng'amaze okufuuka omukulembeze teeremeza mu buyinza yakkiriza n'awummula mu mirembe era nadda mu makage ag'olubeerera era mwafiiridde n'awummula ebyobufuzi. Mu ngeri y'emu mukadde kano njagala okuwa abagenyi baffe omukisa okubabuuzaako mwe abaliyo abatuba ku Malik TV. Nkulu kitubuuza kubatuwuliriza. Basebo ne banyaba bawuliriza ba Malik TV, nsanyuse nnyo okuba nammwe olwaleero mu pulogulaamu yaffe eno, mwebale kubeerawo, tweyanziza nnyo. Wamu Mukulu Musoke naawe buuza kuba tulaba ku Malik TV. Tulaba tubalamusiza nnyo, twesima kuba nammwe akongezi kaleero. Tugenda kutandika pulogulaamu yaffe eno nga tutunuulira obulamu bw'omugenzi Nelson Rolihlahla Mandela. Ebirungi byakoledde eggwanga lya South Africa wamu ne Africa yonna. Mukulu Musoke, bw'otunuulira Mukulu Mandela okuva eri mu myaka egy'olukumi mu 18 mu 18 paka wano wafiiridde, omwami oyo
n'obukulembeze bwo kikyobufunamu era kikyomuyigiddeko era kikyolaba ekirungi kyakoledde Semazinga Africa wamu ne mu ggwanga lya South Africa okutwaliza wamu. Sebo webali nnyo. Mukulu Mandela mutwala okubanga omuntu wa bulijjo yenna era naye akyogera lunye nti si mutuukirivu naye nga yatambulira ku mulamwa ogwaffe ogw'ekifirika omulamwa ogw'obuntu bulamu wano tubiyita ubuntu. Omulamwa ogwo gulaga nti kyempwira kyenjagaliza ne bannange. Bwe mala okwagala ekintu ekyo nina okikolerera okituukako. Bwe nsanga aziiza ekituufu ekyo nina okubaako engeri gye mugambako bw'aba alemeddwa wakiri nkozesa ku maanyi kubanga kyemba nkola manya nti kyekituufu era ekisaana. Emisingi egyo gye Mwami Mandela gyayimirirako ng'agatirwako n'omusingi gw'amazima n'obwenkanya. Kyenjagala kiyinza okuba nga si kyekituufu si kyekyobwenkanya nekyo tinjakyeresa. Kyetulabye nti nno yava ne ku bukulembeze ayinza okuba bwali yagala nnyo okuba omukulembeze naye ng'asobola kyekituufu kankyerese. Ayinza okuba nga ettaka ly'abajjajjaabo abazungu lye bamubbako yali yagala nnyo oddiriza amangu ago naye nga kyekituufu nagala kankyerekereza. Nokyo ekigambo ky'obuntu bulamu gy'emisingiro gye twali tutambulirako egyalungamiza mukulu waffe Mwami Nelson Mandela n'aba nga atambula eyona gye yatuuka okutuuka wasangiddwa okuba nga y'omu ku bantu ensi yonna beetunulidde ng'abantu abagundibwa ennyo. Mwami Mandela bwe yali atambuza ensonga ze yakwataganya alina engogo ze yatambuliramu ze yasanga n'ezamusanga. Nyokola ekyokulabirako kyekibiina kye ekya ANC. Ayinza okuba yali batajja kutuukibwako mukisa nga ali ewaabwe ekkumi okumanya ne ANC bwetambula. Waliwo bw'atambula ne Johannesburg yagenda mu mikono gy'abantu abaali batandise ekibiina kye era n'akirengeramu omukisa ogw'okutuukiriza ebigendererwa ebiri mu nteekateeka ze n'emiramwa gye egy'obuntubulamu. Ekibiina ekyo kiyinza okuba nga kyafuna obuzibu wano wali n'agezaako yo okubaako engeri gy'ateekamu emmwanyi oba amaanyi ge okulaba engeri gyakirungamya kitambuze okusobola okuba kituukiriza wawagera. Kibanga emmotoka gy'ogenda okuvuga bw'otagivuga gitwala gy'oyagala eyinza tokuwa naye nga naye ateyinza okuwabako naye bangekoze kyega. Ne kati Mwami Mandela yatuuka mu lugogo olutuufu olusobola okuba ntuukiza ebigendererwa bye ogenda mu maaso. Nga tugyeko ekyo Mwami Mandela yafuna n'abantu abatuufu abamwetoolodde n'ab'ebitone. Mukyala we Winnie Mandela omulimu gwe yakola nga Mwami Mandela ali mu kkomera ogw'okumanyisa erinnya lye okususa we lyali badde gwali nagwo mukisa munene nnyo. So okuba nti omusajja ono mulabamu bino musajja mulabamu obuvumu n'okulengera ewala. N'olwekyo tukozese erinnya lye okulaba nti tujjayo olutalo lwaffe olwa Africa netandika slogan yaffe ya Free Nelson Mandela mu myaka gy'ekinaana n'abanga yateeka erinnya buli omu w'alina okuba nti aliwulirira. Naye nga Mwami Mandela ekigambo kye yatambulirako kyali eky'emisingi gy'obuntubulamu okweyagaliza kyayagaliza abalala n'okwagaliza abalala kyeyagaliza n'abanga ajja kukirwanira kituukirize era n'abanga ajja kweresa ebimu ku lwekyo ali n'abanga ajja kulubira ebirala ku lw'ekintu ekifaanako ekityo. Mukulu Kisugu bw'otunuulira obulamu bwa Mukulu Mandela kikyobwogerako okutandikira ku struggle okulembeze n'okutuuka wano oba waawumulidde? Sebo nze engeri gye ndabamu obulamu bwa Mukulu Mandela butambulidde ku mazima. Ye muntu gwe ndabye oba essaawa eno gwe nnyinza okuweera obweyamu ne ŋŋamba nti yategeeza kyayogera, yamanya kyayagala ne kyayagaliza abantu be. Kubanga ebiseera bingi abantu avaayo n'agamba nti kino kyekituufu naye ng'ate tasobola kikola ng'omuntu. Naye nze ku lwange mulabanga godsend kubanga asobola okuba nti kyayagala akiteekawo ne kibeera nti kibeera ne yeeresa ebyali badde bimwanguyiza obulamu bwe
n'agenda n'ebyo ebimukaluubiriza naye ng'ate bijja kuyamba abantu abalala. Mu kukiraba okwange ndaba nti Mandela yawaayo obulamu bwe bwonna ku lwaffe ng'abazzukulu abajja oba ku lwa future ya Africa oba South Africa yonna ku lw'abantu abaddugavu bonna. Kuba ebintu ebyamutuukako byali bingi bw'otunula gye yali mu kkomera nti wajjangawo ddiiru nti bw'okola kino ne kino okuva mu kkomera n'olivinga obulamu obuba obulungi naye nga weerekerezza gwe kyobadde oluubirira okubeera nti kijuna abantu mu maaso oba bazzukulu bo n'akigaana n'amala emyaka 27 n'avaayo. Bwe yavaayo teyakomaawo kubanga abasinga obungi ayinza okugamba nti alwanye n'amala otuuka ku kirungi, bw'amala otuuka ku kirungi ate n'akikozesa bubi ate n'akyonoona. Naye bw'otunulamu nti Mandela yava amala omuta mu 1990 amala ofuuka president mu 94 n'afugayo ekisanja kimu nga bakyamwagala nnyo nga talina kyeyasobezza ensi n'alaba nti takyasobola oluvannyuma oba lw'emyaka oba ye mu nsonga ze n'alaba nti alina abalala balaba basobola okuchampioninga ensonga ye n'abateera ensonga eno baba nti bagitwala mu maaso. Kati olaba nti muntu eyakola ekintu kyategeeza si kya bulimba. Bw'agamba nti njagala freedom mu nsi eno kitegeeza nti yali akitegeeza. Kale ate ensonga endala nze nganze we yammenyera omutima ennyo nsobole okuba nti mwagala nnyo yali nsonga gye yakolamu samale mu struggle. Kuba bwe n'alibadde nga nze sirowooza nti n'alibadde nti nsamalalizinga nga bwe yakola nti bw'avaayo n'alaba nti kisaanidde South Africa okubeera nti si abantu ba mulundi gumu wabula y'abantu bonna. Bw'otunuulira nti omuddugavu yalibadde asuubira nti nze nsookerwako wano era eno ensi erina kubeera yange. Naye ate ye bw'abanga avuddeyo n'agamba nti South Africa ya buli muntu agirimu era agibeeramu. Era nekyabadde atutambulizaako kyensuubira nti ku long walk to freedom tulina okusigala nga tutambula olugendo olwo okulaga nti teri n'omu asobola kuba nti addamu okunyigiriza munne. Kubanga abantu abamu singa babadde basibye omuntu omu emyaka 27 ovaayo n'ogamba nti abansibye be bantu kyekika kino kaakati ffe be basibye be babonyaabonyeza ffe tubadde ekika kino kati ate ffe ab'emmanga kati katunyigirize ku b'engulu. Naye bw'agamba nti akifudde nga kibalansinze buli muntu yenna n'abeera nti ensi emugasa era emukwatako. Ndaba nti kyeyakola ekintu ekyo kyali kyamakulu nnyo kyamaanyi. Olusitu ku nsonga y'emu bw'otunuulira ba freedom fighters be tubadde nabo ku ssemazinga wa Africa kuno okya tutandika kulwanyisa abafuzi b'amatwale. Ba freedom fighters otunuulira Robert Mugabe n'otunuulira Nyerere Julius n'otunuulira Museveni Kaguta. Ba freedom fighter abo bonna oba comparinga ne Mandela ki ekyenjawulo kyolaba Mandela kyayina ekyenkizo ku ba freedom fighters bali abalala? Abasinga obungi abayinza struggling okukola kwota ya Mandela. Njagala okutandikira ku kyentegeera obulungi ennyo kantandikire ku Museveni kyentegeera obulungi ennyo. Museveni yajja mu buyinza nakula nga mulaba nali muto kyenzijukira obulungi nti nakulira ku luguudo lw'Entebbe naye convoy yavanga ku lw'Entebbe eyo n'owulira nti Museveni ajja nga tokkirizibwa wadde okutuuka ku luguudo n'olaba nti abantu bamwagala nnyo nnyo olwa struggle gye yajjiramu n'ebigendererwa bye yali atadde mu bantu. Naye nga bwe nkyogedde luli mu kusooka nti omuntu aba n'ekigendererwa n'akiteeka mu bantu idea ne bagigula naye ate bw'ogenda mu maaso n'otandika ate okwesaasira n'okwerumirirwa n'ova ku kigendererwa n'omaliriza ng'oyonoonye. Kaakati essaawa eno Museveni bye yatandikirako n'ebyaliko kaakati biyinza obutamuwa kigendererwa biyinza obutalaga bantu kigendererwa kye kituufu kyennyini kyeyajjirako. Kati bodda ku Robert Mugabe simanyi nnyo bimukwatako struggle ye sigimanyi nnyo naye kyemanyi nti nno yali baletinga Zimbabwe nga bwe kyogerwa naye ebbanga lyamazeeko ddene nnyo yalibadde nti essaawa eno singa bye yakola yabikola oba ebirala yali nga ataddewo abantu abagamba mu njogera ennyangugo bw'otunamu n'olaba nti omukulembeze ayeva maki nti badde mu revolutions ekoze enkyukakyuka eri eggwanga eryo okulwa mu mukulembeze kye kizibu oba okuweereza abantu
kyangu oba kiri nakyo kizibu? Anti abantu bafaanaganako abantu n'ebiriwo ekiseera buli kintu kirina ekiseera kyakyo nti ne bw'oba musambi wa mupiira otya ng'osamba nnyo omupiira nga bakwagala nnyo olina okukimanya nti nno it's a moment. Soccer is a game of moment. Era eringa yefaananyirizaako politics kubanga bw'ojja ne common aim ng'ojja mu bukulembeze tolina garanti nti ekintu kyozze nga kyoluubirira nga kyensonga ennyo olwaleero yegenda okubeerawo emyaka 3 agajja mu maaso. Oyinza okujja nga kyojjiddeko okuyigiriza abantu balina okugenda mu masomero basome ate nosanga kakati okusoma tekikyalagirwa muntu kyoliringa tteeka. Kati ebintu ebyo omuntu okubeera mu bukulembeze beeramu akaseera katono okonfrontinga ensonga eruma abantu bw'omala ogikonfrontinga omuntu omulala akuli wabbali asobola okuba nti amaze okulaba ensonga eddako naye bw'omuwa chance asobola okonfrontinga eddako then ensonga muzikwataganya gy'okoma okujja mu buyinza n'olwamu byokoze byewajjirako byongera okufeeding out ng'ate waliwo omuntu omulala asobola okubeera ebbali eyo nga obuvunaanyizibwa butonotono ng'asobola okulaba ebirala naye n'abikwataganya. Kati kyendaba ekirungi nti omuntu okumala mu bukulembeze ebbanga ettono kikuyambako ensonga zo ebintu by'okozeeko okusigala nga birabika ate n'okuwa amagezi ku birala kubanga oba otwalibwanga siniya. Mukulu Musoke, ku nsonga y'emwe ku bakulembeze abalwanira obwetwaze bwa Ssemazinga Africa kyanjawulo kikyoyongera okutwantoga nti kino kyankizo omugenzi Nelson Mandela kyasinga ku banoonyezi banne be yalwana nabo okunoona Africa. Ase we bali nnyo abakulembeze abasooka naddala si balwanirira kuba abanansi bonna balwanira obwetwaze bw'amawanga gaabwe eg'enjawulo naye nga balina ababakulembeza nti fakiti abasinga beetondekawo na bwetondesi mu kumaliriza olugendo lw'obwetwaze. Kenya Kenyatta bamala musiba ne bamulondola nti ajja kuba omukulembeze. Milton Obote engeri gy'ajjamu amula mu Uganda siga nti yalwanirira ennyo kuba nti twefuge bajjajja tebatanga myaka 27 okulwanirira obwetwaze ana bwetano baloola Rwanda Obote yaliiwo yanena Kenya mu 5 nga bali mukola endagaano zonna n'endala ne mu 6 najja n'afuuka omukulembeze w'ekibiina ekimu n'esanga ali waggulu n'olwekyo n'abanga atutte obukulembeze. Nyerere n'abantu abalala bajja bwe batyo. Abantu batambuza bulungi amawanga gaabwe okufuna obwetwaze okulaba nti institution zizaamu bannansi batambuze eggwanga lebe ng'abasajja. Nekyendabamu nti abamu munyerugwenda mu Uganda baali overwhelmed beekanganga amaanyi ge balina n'obuyinza n'ebyenfuna byabayitirako ne baziba amaaso ne baba nga bataza okutwala obuyinza okugenda okusukayo byali birina ne baagala obugagga okusukayo byali badde bigenda ne balaba nga okubeera omukulembeze bafuuse bannannyini nsi n'abantu era batandika okwetuma bataata b'amawanga. Nyerere ensobi yagikola, Kawunda yagikola, yagivaamu oluvannyuma, Obote yagikola, n'abakulembeze ddala abasooka baakola ensobi ezifaanako bwe zityo. Obukulembeze buliwo nti oweereddwa okufuga n'okutetenkanya ebintu by'abantu ku lw'abantu mu bbanga eryeggere. Jangu oteteekanye bakuwa obuvunaanyizibwa obwo obukole nga bw'olina okubukola. Bw'oba omaliriza vaawo oleke ligasi nga Mandela gye yakola. Abakulembeze b'Afrika bonna baatutta mu nsonga eyo nti tebayagala bukulembeze bwakuteteekanya bintu by'abantu byabwe wabula baayagala kufuna bwakabaka bwa njawulo, baayagala kufuna queen kyeyali afuga Africa oba n'abalala ne balyoka batandika okugweya era kibula ffenna tuli mu bwenyifaanako bwe kityo. Kati okutwaliza awamu bw'owumbawumba oba ogamba nti baayagala okufuna ekyo queen kyeyali ateekateeka okufuna kitegeeza nti ensi ziri endala zikyali mu buwambe. Ensi za Africa zonna kubanga bwogamba nti baagala okufuna kiri queen kyeyali ateekeka okufuna era ne bakifuna kitegeeza nti era abantu bannafrican bakyali mu buwambe. Ebirooto byetwalina nga tufuna obwetwaze byali byakuba nti no tugenda okukola tukolere amawanga gwaffe n'amaanyi gaffe gonna n'obuvumu bwaffe bwonna tukulaakulanye amawanga gaffe okuva we twali tuli
okweyongerayo mu maaso. Uganda ekibuga Kampala mu 62 nga bwe kyali kifaanana twali tusuubira myaka gy'ensanvu ekinaana kyalibadde kifaanana nga Cape Town. Twalibadde tusuubira nti GDP nga bwe yali nga yenkanakana eya Northern Korea yalibadde etambula okusinga ne North Korea Southern Korea nga bwe bwefaanana olwaleero. Wabula olw'enteekateeka ezo n'okumanya nti nno fe obuyinza tumufunye tusobola kyonna kitwagadde twasobola okukozesa abannansi nga twagadde tulina okukozesa omukono ogw'ekyuma naye engeri yonna yonna okulaba twesigaza mu buyinza abantu baza obufuna. Enteekateeka bannaffe ze bakola ddala Milton Obote n'abantu abalala waliwo basigala nga badaalingi bansi zaabwe naye era nga beeyise nze kitaawe w'eggwanga n'olwekyo kyenjagala kyenyinja okukola. Enteekateeka ezo ne zitandika okuba nga zazza emabega ebyenfuna bya Africa yonna. Zimbabwe yali etambudde ku musingi ogwaggulu yadda wansi. Kenya yali etaze okutambulako moyo bwe yajja yagizza wansi. Uganda yatandika kuvuya mu 19 tedda amabega ngisiwa kisisimu yakoma ku mulebe gw'abazungu kitwongerangako nakakano. Tufunye n'abayivu ba Museveni baze bazibya amaaso nabo eggwanga balizivuyiza buvuya kukubbamu ate kati bubbi. Tusobola kuba nti eggwanga olibbe ekifo ky'eddizimba gwe nayagala olibbe bubbi. Tusobola kuba nti abantu abadde babeera empowered okufuna ensimbi bakulaakulanye ebyenfuna by'eggwanga kwate okatogera bukulisi kuba oyagala okubeera obulungi bwaba nafuna ensimbi bajja kufuna amagezi n'amaanyi agakulwanyisa n'obanga obaziza wansi n'osuubira nawe ojja kulaakulanamu. Museveni ng'avudde mukulembeze ajja kumala myaka 10 ng'akyalina n'ebyobugagga ebyo bya bbi takyasobola kubanga emisingi gyalese mu ggwanga gyonna yegeyege. Oyogera ku nsonga y'obubbi bubbi ki bw'oba otegeeza omulabi omulungi yandiyagadde ategeere sente bazitwalira mu makutiya bamenya mayumba kiki kyoba otegeeza ekituufu awo? Ekisebo nga ndegeddeko oluvanyumako nti obukulembeze okuba nti bannansi bakwaze obuvunaanyizibwa obw'okukwata ensimbi zaabwe ebintu byabwe okubeewolera noba ng'ebintu ebyo byonna obitambuziza bulungi ku lwabwe ng'eggwanga. Abakulembeze naddala bwe zisinga ziri Uganda obubbi obuliyo batandikira mu mateeka okulaba nti tebakkiriza wadde ensimbi yonna evudde mu bantu kubaddira bakolera byabo. Ensimbi zonna nga bazikuŋŋaanyiza bagenda kukola mu bintu bikwata kubeerawo kwabwe. Bw'ogula emmumba eziyitiridde nga zigenda kukuuma ggwe ng'omuntu annansi obubbi tobawadde eddagala. Bw'oweewolera abantu ensimbi ezisinga nezisangibwa nga ate zibbiddwa bubbibwa nga sente ezaba Northern Ireland ne Bungereza n'endala ne zibula ate ogenda mu nsako ye mu tterekero ly'eggwanga n'ojjayo ensimbi ate osasule banno ze babbye nga ababbi balesaawo obusebo nabo babubbi. Bw'okozesa amateeka amabi nyangu omukulu omusoke bw'otunuulira mukadde waffe Nelson Mandela n'omukompeyalinga ne mwami Museveni Yoweri Kaguta oba n'Obote Apollo Milton olaba nti ku mulembe gwa Mandela tewali bubbi bufaananako ng'obwo bw'oyogerako oba bwaliwo nga bwali butonotono oba kiri kyali kisukkuluminya ate ekyabali? Obubbi buva nnyo oba gaakaba ku lubaya. Mwami Mandela bw'aba yajja n'aba nga yeyagaliza byonna ebberi w'amateeka nabano bonna bajja kutandika okuba nga baleba ku ye batandika okubba. Mwami Mandela bwe yajja n'akola ng'abantu bate bategedde nakutegeera naganze maze obukulembeze ngenze kuwumula. Kitegeeza tialina mulugwa kwekusa ye ng'omuntu era abantu be yali nabo ekyasobola baganya kuba nti nno babbanga balina okubba kubanga abalaze by example. Olwaleero mwami Museveni bw'agiraga nti obuzibu bwa Africa kweremeza mu buyinza ye n'aba nga atasigadde nga yeremeza mu buyinza ne balaba nga naye nakasomola buli muntu yenna ajja kubanga ajja kusomola kuba tajja kuba ku musolo botto olw'ensonga gye yasoze kikola. Kan'olwekyo mwami Mandela yakola ekintu ng'alaze example nga tamaze na kwewaana kuba teyamala kulangirira myaka ti abaaye nze siriddako nedda wabula tukisaga nti abaaye kyenkozeko nkikoze ninze nabala mutambuze. Weewaawo omukulu Musoke wennyini awo tugendako mu mulango wa Kamaffe katono nnyo tovaawo tukomawo. Hello, at the beach. Yeah, man, way. Actually, I'm at the beach having fun. You know, I have free chorus. I am best recording everybody. Don't get off the line. I'm going to get back at you.
Aha, I'm surrender. Actually, I'm calling everybody. Don't get off the rail. I'm going to get back to you. Oh, Mzee. Actually, I've forgotten what I wanted to tell you. But you remain on the rail. As soon as I remember, I will get back to you. MTN. Enjoy free MTN weekend calls. Load a total of 2,000 shillings or more between Monday and Friday. Dial star 188 hash to activate free MTN weekend calls. MTN. Everywhere you go. Jumai Property Consultants is your #1 real estate developer in Uganda, providing a professional service in all areas. Tailor-made installment paying arrangements available, individual ownership of land and titles, mortgage financing subject to your status, well planned and serviced, good infrastructure, roads, water and electricity. Architectural services also available. In this credit crunch era, investing in your future property back home is the safest saving for you. Buy a plot for as little as £1,300. Contact our offices in Uganda on telephone number 256 772 506 177 or 256 752 506 177 or email us at info@jumai.co.ug or visit our London office at 9 Upton Lane, Forest Gate, London, E7 9PA. London telephone number 020-8471-0769. Visit our website www.jumai.co.ug. Jumai, your first step to a new home in modern housing estates. Jumai, your #1 property specialist in Uganda. Thank you, Jumai, for making my dream a reality. I wanna tell the world before I get too old. I don't remember it, so let's dissemble it and reassemble it. Oh yeah, shake it up the happiness. Wake it up the happy. It's Christmas time. Omulabi omulungi tukulisayo mu bulamu bw'abakama baffe okyali ku Malik TV. Essaawa ziweredde ddala eddakiika ziyiseeko 3 ku ssaawa 1:30 wano e South Africa. Tukyali mu studio zaffe wamu ne mwami Kisitu ate wamu ne mwami James Musokeroleba, political analyst abatunuulira ensonga z'obufuzi ku ssemazinga wa Africa. Tutunuulira obulamu bwa mukadde waffe Nelson Mandela wano mu ggwanga erya South Africa. Mukulu Musoke, bw'otunuulira abakulembeze abeeyiye mu ggwanga lino ku Lwokubiri okusabira omwoyo gwa muganda waffe era mukadde waffe Nelson Mandela n'ebigambo bibayogedde, kyakuwadde kifaananyi kiggwe nga omutunuuzi w'ebyobufuzi? Neyanze nnyo neyanzeege abasinga ku bakulembeze abakwatiddwako ng'ensi yonna bakwatiddwako ebirungi bya Mandela. Naye ate nga bangi abazze okwekuusa ku Mandela n'oba nabe ku mukisa ogwo oba baba bakiri batwalibweko nga abafaanako bwe baki. Abasinga bazze okuyiga lesson ku mwami Mandela. Naye ate waliwo abazze nga bamuswaza na buswaza olw'ensonga nti principles za mwami Mandela naddala byobufuzi ebintu byonna ng'ate babikuba busu bagenda bali waabyo. Naye nga bangi ku bakulembeze bazze okulaba nti mwami Mandela ebintu byayogera nga mwami Kikwete yayogedde bulungi, mukyala Banda yayogedde bulungi, mwami Kaunda yayogedde bulungi, ng'ayogera ddala ku kiki yeegomba ku mwami Nelson Mandela. Naye nga lwa akulembeze mwami Museveni tozadde awulira nga n'okuswala okubeera mu kifo ng'ekyo olw'ensonga tebakwataganye na kamu. Mwami Mandela yagambako mwami Museveni nti mutabani ojjovene ku bukulembeze nesuubira nti mwami Museveni ekigambo ekyo kyamusanyusa n'omusanyusa era suubira nti babadde bali makamu olw'ensonga nti baayawukana engeri gye bali batambula newakubadde enzija yaabwe kumpi yalinga efaanagana ey'okubanirira abantu. Naye mwami Museveni yakwata lidde eri mwami Mandela atasigala mu lugendo lutereevu. N'olwekyo njala tuuse ensonga eno tugiguse bulungi nnyo Mukulu Musoke. Bw'ogamba nti okulwako kw'omukulembeze
kumujjako medit gyaba abadde nayo nti abadde omu ku balwanyizi b'eddembe oba kikozesa ddala eggwanga okuliriza ddala emabega olw'omukulembeze okulwako? Emu ku nsonga y'okulembeza okulwako, emu ku nsonga eziddibaga ebintu kwe kusigalako omukulembeze ebbanga eddene nnyo. Kisi ekisooka nti amagezi gaba alina n'ebirowoozo birina limitation, tasobola kuba nti alowooleza nsi yonna. Ekyokubiri kyekya power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Nti amaanyi gawaga ate bwe gayitira newaga n'obanga oyise nawo. Kakati abantu abasinga batandika okuba abazeemu n'akantu k'okubba, atandika okubanga akyanyumirwa n'okubba ayongereko. Kakati n'ekirala naba nga ayagadde obukulembeze buno okukugira ebyo byabbye n'okwongera okubikugirira ddala okumala ebbanga eddene nnyo. Kanaalyoka adibaga ensonga zonna abakulembeze Afrika kyekire bagezi. Kyegambye nti nno okulwawo kuzaalirira ebintu birala bingi nnyo. Sigamba nti nno okulwawo kwe kufuga okubi, waliwo n'abalawako abatonde bayinza okubatatambuliza bulungi. Naye ng'ate okulwawo nnyo ku bukulembeze kuleetera ddala ebibi byonna ne biba nga bisaanuuse ne bivirayo ddala. N'olwekyo ekintu ky'okwolemeza mu buyinza naddala mu mbeera nga si ntuufu. Embeera nga ya bubbi, obulumu bubbi, mwami Kitebe Kinyefulla mawulidde nti obululu bwa 2026 twamala bubba bonna netuuka tugamba ani kyagenda okulangirira. Abakulembeze ba Uganda kibagalina okuteekawo identity card funa loopholes kubbirako bululu. Kuba waaga nti yagala kutwala abakiga 1,200 songa bayamba okubba. Kati ate wakitaleeta Abanyarwanda basinga bungi kujja kumubbirako bululu. N'olwekyo yo Museveni akozesezza institutions okuba nti awekeninze okuba nti kigunaga tofaayo bululu tujja bukwataganya fe tujja kuwa ebyokulangirira. Institutions zonna oba amazozita naye ekitali South Africa. N'olwekyo tusuubira nti nno era tutunuulira era tewali muntu yenna nakenyera Independent Electoral Commission in South Africa. Wabula nga eya Uganda terina wadde amaanyi okujja kugirawo ekifaananyi egenda okulangirira ebitali nayo. Kuba mwami Kiggundu ebintu byayogera bamulagira bulabigire. Nali mulabyeko ng'amu olupapula lw'ekintu ne balumuggyako ne baluyiza ne bamuleetera ekirala ekyokusoma nga kintu ayesoma lubikya. Naye nawe ntumubuuza mwami Kiggundu kikyokoze nti mugere mu kooti. Omuntu atamanyi tannakyakoze lwaki ogamba abantu ogenda mu kooti. Wegamba okutwalizaamu ogamba nti Electoral Commission za ensi eza Africa zonna ezafuna obwetwaze teziri independent zongazo muntu yazikozesa. Sindaba kutunulira za Africa zonna. For example Ghana tulabanga Electoral Commission waayo ekola emirimu gyayo nga bagenda okutambula. Nga Museveni tannaba n'abantu abalala tebanakuyingira Kenya. Ekyabanga mu kulonda waakiri kyabanga kyekyo. Obubbi buli Uganda nti kumpi byonna byetufuna biba mu ludikya. Kumpi byonna byetufuna biba mu ludikya. Nga abakulembeze abaliwo babiteeka mu mbeera gye baagala byobeere naye nga tewali butuufu bwabyo ekitali mu nsi. Weewaawo mukulu Musoke Woli wennyini wenyagala okuddako mukulu Kisitu ki ekiddako nga mukadde waffe Nelson Mandela amaze okuva mu ggwanga lya South Africa. Fiti ya South Africa bwekikuba mu ttooki n'olabawo egyegenda long walk to freedom ekyasigala ng'etambula oba waliwo okusebengerera okuva ku mulamwa oba olabya ddala nti omusingi mukadde waffe gwalese mu ggwanga lino ugenda kuba kubbira ddala ttooki empanvu okutuusa ddala eyo ku nsi amatooto ebyo byasuubira okutuukako era okutuusaako banna South Africa. Neyanziza ssebo naye bw'otunuulira Mandela waafiiridde ne Mandela we yaviira mu bufuzi akabanga kanene nnyo. Nsuubira nti nno ensi agenza okufa nga ensi yeetengeredde era buli kimu kitambula bulungi. Mandela ng'amaze okuva avudde ku bwa pulezidenti waayitawo ebbanga ddene nga awa amagezi nga bamwebuuzaako ng'ensonga zitambula bulungi. Naye era yatuuka ekiseera ne bamugamba nti kaakati okooye tokyebuuzibwako byabufuzi era tokyayogera ku byabufuzi. Akimaliddeko ddala ekyo emyaka egiwera 6. Kaakati ebbanga eryo lyonna ndusuubira nti no batutte bakozesezza obudde obwo ne baba nti balaba ani asobola beetwala mu maaso era ensi tegirina ngeri yonna gye kigosezzaamu. Olaba nti ebintu bibadde bitambula bulungi mu ngeri yonna. Kubanga singa kibadde nti abadde afudde ng'ate ye mukulembeze oba ng'ate bakyamwebuuzaako kyali badde kiragamu nti wayinza okubaawo setback naye sisuubira kubanga ebbanga lyabadde amaze libadde ddene
naye mpozi kyendabawo kiriwo kati kwegamba nti omanyi sometimes omuntu ayinza okufa ebigendererwa ne bibula naye olugendo luno lwe lwetagisa kati okusigala nga batambula nga bazze balangirira nti tugende mu maaso nga tulutambula kubanga waliwo ebitannatuukirira kyensaba kyokka kituukirire. Mukulu Kizito bwe tutunuulira ebyabaddewo nga mukadde waffe Nelson Mandela amaze tuva ku maaso mwalimu abakulembeze abamwe twandiise mu lunaddiini nti baalokose simanyi gwe bw'okinterpretinga naye mukadde waffe Yoweri Kaguta Museveni bwe yavudde wano nadde e Uganda olupapula olumu lwalipootinze olwa the red paper ne lutegeeza nti mukadde waffe oyo agenda kubaawo mu lw'omwaka ogujja olw'okusinziira ku ekyo kyalabye ku kukungubaga kwa mukadde waffe ono Nelson Mandela. Ekintu ekyo okyogerako kinga political analyst. Mu politics ebintu bingi bijja naye singa obungi bijjanga by the way. Buli kimu nze nzikiriza nti kisoboka naye nga obutuufu bwekyo bwo sibumanyi bulungi. Kyalibadde kirungi kuba kiraga nti nno okufa kwa Mandela oba ekyabaddewo mu nsi yonna kuba tekyabaddewo wano wokka mu Africa oba mu South Africa naye mu nsi yonna kiba kyakutte ku mitima gy'abantu abantu baalifominze bangi nnyo kiba kiyambye bwe kiba nga kiri bwe kityo bwe kiba nga ddala kitukiinamu obutuufu bwakyo kiba kiriyambye nnyo nnyo. Kwegamba okufa kwa Mandela tukutwale nti message nene nnyo eri Africa era yensiko y'ebirungi byonna Africa byegenda okuddamu okufuna nti tekijja kukoma ku oyo n'abalala kinajja. Sebo kisoboka kangamenti kyakutte ku mitima gy'abantu bangi nnyo era tusuubira ffe okulaba nti buli at least omukulembeze waali yenna alina okuba nekyakyusaako si kugamba nti wazze noziika Mandela noddayo ebintu bingi nnyo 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 ebya surprisinze abantu era bingi nnyo ebyetaagisa okukyusa abakulembeze ebintu bingi nnyo ebibakwatako bye beetaaga okukolako si kujja zikuziika ne batunuulira ensonga nga bwe zaabadde history wa Mandela ne bamutegeera biography bazisomye baalabye ekigenda mu maaso mu nsi yonna era tusuubira okuba nti balina kye bakyusaako ku lw'obulungi bw'abantu baabwe n'obukulembeze bwabwe. Ku nsonga y'emu eno Mukulu Musoke kikyoyogera ku bubaka obwo omukulembeze w'eggwanga lya Uganda bwe yasobodde okutuusa ku lupapula lwa the red paper obutuufu bwabwe ensonga yaabwo ne message wagipasiibinze otya gwe nga munnabyabufuzi ekintu ekyo kwegamba okufa kwa Mandela kuleeseewo essuubi eppya ku Ssemazinga Africa nti abantu bagenda kutandikira okukubeerako n'omuzinzi okuweerayo ddala ebyo bibadde by'East Africa wamu n'okukyusa embeera z'abantu nga bata obukulembeze okukyusa revolutions endala ezibaddewo tugende ku mutendera omulala. Red paper ng'olupapula simanyi bulungi butuufu bw'amawulire ago ne gayinza okuba abatuufu gayinza okuba abantu batuufu. Ekyokubiri Mwami Museveni ebigambo bye bamuvuddemu sibyekakasanga kubanga bingi byayogera nabyogera mu bikya. Yayogera nti abakulembeze balwa mu buyinza sijja kulwamu sikirabanga. Kyayogera olwaleero sikyategeeza enkeera. Era bw'abadde nakyogedde nga ayinza okuba yadde mu muudu ya bintu ebyabadde ku ssaawa eyo. Walwange ennaku ssatu ezinaddako bw'anatunuulira bintu bye byalina okutaasa ne obusiriti power gy'alina n'ebirala byonna ayinza okutuuka ekiera nti ate waliwo omukadde w'ekyannamukayang'anjira mbeerako bannange n'olwekyo ngenda kuddako n'olwekyo sisobola kukkiriza kigambo kya Museveni kimuvuddeko era sisobola kikakasa era sisobola kitwala nga nsonga sikitwala nga nsonga Museveni kitwala nga nsonga. Mukulu James Musokerole bwe tutunuulira enteekateeka eyabaddewo nga tuwummuza mukadde waffe ono Nelson Mandela okuva ku Union Building okutuusa paka ekkulu bwe twamuwummuza ku Sunday n'ennaku z'omwezi nga 15 kifaananyi ki kyewafunye ggwe nga omuntu wa bulijjo ate era nga omutunzi w'ebyobufuzi? Mwami Mandela yaweereddwa ekitiibwa ekyali kimugwanda olwa ebintu byakoze n'ekitiibwa ekyokuba yabadde musajja mukulu ate yali mukulembeze w'eggwanga ate era nga kijja ne mu kitiibwa ky'ensi ye olw'okuba nti economy etambula institutions zitambula nga basobola okubeera bali organized batereza World Cup mwagiraba emikolo egy'enjawulo e South Africa mugiraba ndi oba award oba kiki ebintu bye bakola biba
birimu ekintu ekyeteketekere ekijyamu bateekamu art nolwekyo byonna byabadde biragira mu kufa kwa Mwai Mandela baalaze nti eggwanga lisobola okukola ebintu nga liri organize ku lw'obulungi bw'abantu abalala kubanga kino ekifaananyi kyadde kiweebwa kufa kwa Mandela si kyabakulembeze zuba n'abalala kyadde kiwa eggwanga ekitiibwa singa amaze gakola ebintu bisambala ate bali bandi baswaza eggwanga naye abantu bonna ensi yonna bavuddeyo nga focus oba amaaso gatumiza South Africa singa tebakoze ekintu kifaanako bwe kiti baali baswaza eggwanga lyabwe ne bakoze ekintu ekibadde kijja mu kitiibwa ky'omuntu era kijja mu kitiibwa ky'eggwanga ku lw'obulungi bw'eggwanga n'okuba nti nno kiteeka South Africa wakiri ne Africa alina okutwala wamu okuba nti neri ku mwanjo y'abantu okulabika nti abantu bagunjufu bakola ekintu era kijja mu mbeera nga bweyabaddebeera. Nkulu Kisutu ku nsonga eyo yennyini bw'otunuulira process yabaddewo nga tuwumuza mukadde waffe ono wabaddewo essula empya ku ssemazinga wa Africa bukyanga lubanga lwa miini nti omuntu afa naye abantu ne batakaaba wabula ne batandika kubeera nga bakuba eŋŋoma bayimba nnyimba nga bajaganya ekintu ekyo gwe nga gwe okiraba oti? Sebo kyansurprise nze kubanga amawulire ago nga gatuukawo nti Mandela afudde nze ng'omuntu kirina enkwata gye kyankwatako nga kindeetera nnako naye ate mba naakamala okutuuka mu kibuga nga ndi ku St George's Mall ne bajja parliament ng'emaze osindika abantu abatuwa brochures ezitugamba nti we are celebrating Madiba's legacy. Mu magezi gange ne kijja nti no Mandela si kukaaba tekirina kyekitatuyamba ekyokukaaba wabula tucelebrating legacy kati kira kyakoze bulungi nnyo okulaga nti byakoze emyaka gyabaddeko n'ebintu byakoze tucelebrating kati era natandikira awo nange nenzira mu mundu celebratinga parliament n'engenda ne celebratingira wamu nabo buli kimu nekibeera nga kyakucelebratinga kubanga singa twazze mu miranga ne tukungubaga ne tukola tutya ku muntu ebintu ebyo byonna byakoze n'emyaka kwabadde nsuubira kyali badde tekiyamba bulungi naye omuntu bw'abanga akoze ekintu ekirungi at least kimanyi nti awummula emirembe era tuba kibawathe okucelebratinga. Weewaawo omukulu Musoke ensonga ya celebration eyo gwe wagirabye otya? Kigambo ekijjira ddala mu kijusi ky'obulamu bwaffe tewali kintu kisinza mazima nga muntu kugamba nti ojja kufa kubanga kikintu kyetumaze ebbanga eddene nga tumanyi kirina okubeerawo ekyo wabula nga kituleme bulemi kukkiriza mitima gyaffe nti omuntu obeerawo ne weeba ssaawa oba myaka oba kiki nga ekintu n'okubaawo tujja kufa wabula ekibaawo nti mu bulamu bwaffe tuliwo kikyetukoze ekigenda okwesimbisa ensi si ffeffekka kubanga bwega nti nnyongeza wange wokka wenkomye ate watukoze bulungi kisingako jangu oyonjese eggwanga lyo oyonjese ensi yo okole ebigenda okugasa gwe nga bw'oliwo n'abo abaliddawo. Mwai Mandela kyeyakoze yalongoosezza ekkubo limwayise naye n'aleka nga kube n'oluwenda olugazi olwabo abaliddawo okuba nti basanga nga abantu weerule walongoofu balaba gye balaga. Kakati otuteekako n'ekikuku ky'emyaka ng'ovudde ku byakoze n'emyaka gy'amaze ku nsi si bangi abagituusa n'olwekyo abadde jjajjaffe kibadde kigwana okulaba nti situdda nnyo mu maziga wabula tukkiriza nti weebale ozze ku nsi yonna kyokozeeko tukwebaza olwekyo kyokoze era tukuyigiddeko bino genda tutandike okwatambuza n'ebibyo okugenda mu maaso tukuyigirako ebigenda okugenda mu maaso kubanga ddala tuba tukisuubira tujja kufa. Mwai Mandela yalabula ne ku ggwanga lino okumalako emyaka nga 3 nti alabika era anaatera n'ateekateeka emitima gy'abantu. Ekirala ekyebaddewo nti nno n'obuwangwa bw'abannaffe abawano bulimu okuba nti era omuntu bw'afa kuba kuyimba nakujaganya ekitali bwaffe nnyo waffe gibamiranga n'ekigenze n'entiisa n'okwekanga obuyitiridde nga twali batutandika okuba nga ebintu ebimu tutandika okubijjayo ne tweteekerateekera okufa tukkiriza okufa tutandika okutambuza
ng'abantu bakkiriza tuyinza okuba tugenda kuba mbuutu na ngoma kigenze wala naye tutandika okukikiriza nti okufa kujja kubeerawo era bwe kuba kuzze tukukkiriza tutuna kyakikolerako wabula tuyigireko ekyo ekibaddewo twongere mu maaso obulamu okuba twongera olugendo n'emirimu gy'oyo yabakoze ku nsi ku lulwe ne kubajja naffe twongerezeeko tukole emirimu ebirungi ku nsi kuno kugirongoosa ku lwaffe n'abo ababijja. Olabye bulungi twali ku Mike TV akawungezi kalere saa ziwedde ddala 2 zennyini tovaawo katugendeko mu bulango bwa kama waffe tukomawo. Best network for smartphones for uninterrupted giggles. Asatu mu Desemba nga tumalako omwaka enguudo zonna zisibira mu nkuka ya Kyabassa mu Lubiri Mengo n'olwekyo ffenna tulina okubaayo. In 1955, the ANC and other organizations called upon people of all races to gather in Kliptown to approve the Freedom Charter, a blueprint for a free, democratic and multiracial South Africa, in which all races would be treated equally. Nelson Mandela, one of the chief organizers of the gathering, was banned by the government from attending and was forced to watch proceedings from the sidelines. In 1956, the organizers of the Freedom Charter and other leaders in the Congress movement were charged with high treason. The trial was specifically designed to occupy the opposition and keep them out of politics. It dragged on for 4.5 years, and it would be another 40 years before the Freedom Charter finally bore fruit. South Africa, 1960, Sharpeville, a black township in the industrial area south of Johannesburg. A peaceful crowd gathered to protest against the past laws was shot at by police. 69 people died. The nationalist government imposed martial law. All opposition was banned and thousands were jailed. When it became clear that all means of peaceful negotiation had been exhausted, Mandela went underground to lead the armed struggle. We have made it very clear in our policy that South Africa is a country of many races. There is room for all the various races in this country. There are many people who feel that it is useless and futile for us to continue talking peace and non-violence against a government whose reply is only savage attacks on an unarmed and defenseless people. Key government installations were targeted for sabotage. Mandela became known as the Black Pimpernel. In 1962, Mandela was captured, charged with leaving the country illegally, and sentenced to imprisonment for 5 years. Shortly afterwards, his ANC comrades were captured with evidence which incriminated Mandela. He returned to court for the Rivonia trial, where he and 8 others faced a possible death penalty. The very speech which was made by Nelson consolidated the spirit of the people outside, because it was a defiant spirit. I have fought against white domination, and I have fought against black domination. I have cherished the idea of a democratic and free society in which all nations live together in harmony and with equal opportunities. It is an ideal which I hope to live for and to achieve
But if need be, it is an ideal for which I am prepared to die. Omulabi omulungi okyali ku Malik TV tukyali eyo tulina mmwe tufuna ebirowoozo ebirungi okuva eyo gye muli kuba ku simu yaffe ya studio otuwe ekirowoozo kyonna ky'olina ku bulamu bwa mukadde waffe Nelson Mandela. Malik TV, hello. Hello Malik TV. Yebaleko mukama wange amanya go gwaniera okubidde wasebo. Mutebi osinzidde Joburg olina kyogera ku bulamu bwa mukadde waffe Nelson Mandela. Yes, sir, we were extreme. We were kuwuliriza ssebo. Naye nga ensonga y'omukadde waffe okutugendako yatulumye nnyo naye nga tetulina kyakukola mukama bwatu bwe yasazeewo. Kodde mu kutunuulira ku bulamu bwa Mandela ndabira ddala nga abatuuseeko e South Africa wegamba omukulu oyo ne banne singa sipondooza naffe singa tetuli wano era twagala badde singa badde waffe Kyaddondo bagezeeko okutuusa obubaka obubiri abakulembeze tugamba embeera ekeekyukeko naye embeera bakugamba eri bubi nnyo. Weewaawo mukulu Mutebi olina kye wandiyagadde okubuuza abakulu abali mu studio akawungezi ka leero? Kyemabinala obuuza abakulu abo mbadde njagala kubuuza nti Mandela waavaayo bamutaawo kuba mu kkomera ne basaawo okulonda mbadde njagala kumanya yavuganya bantu ki be yavuganya nabo. Bantu ki be yavuganya nabo? Yes, ekibuuzo ekyo kibuuzizza mukulu Kisitu oba okibuuzizza mukulu James Musokerule? Mukulu Musoko yasinze okumpoomera. Mukulu Musoke yasinze okuwoomera. Nga tuwumbawumba kyakuyiga ki kyofunye mu bulamu bwa mukadde waffe Nelson Mandela? Ekyokuyiga kyefunyeemu kuba ennyo okusonyiwagana kubanga Mandela yalina right yonna era obukyayi eri abazungu naye n'agamba nti tetujja kukulaakulana wabaawo enjawukana biri nnyo ewaffe Uganda eryonze ndi Muganda oli Muteeso okugamba ekintu ekyo tulina okusooka ne tukijjawo ne tulaba ffenna tuli Bafirika tuli bantu omuzungu oba oli muddugavu oba oli muyimbi oba oli muki ffenna tuli bantu kale Mandela ekyo kyokuyiga kyensinza okuyigamu ffenna tuli bantu oli bw'aba akoze ensobi yes agikoze naye tetulemera ku nsobi eyo ate kugifuula nti kwejja kuttira ebijja mu maaso. Weebale nnyo muganda wange Mutebi e Joburg sigala ku mukutu otambule n'okumanya. Neyanza nnyo ssebo. Malik TV, hello. Hello Malik TV. Yes, Malik TV esinga zamanya gange Master Kato. Mukulu Kato okubidde wa? Nkubidde simu okuva Mpumalanga. Mpumalanga kiki oyogera ku bulamu bwa mukadde waffe Nelson Mandela? Munnaffe tabadde wano mukungubaga era tukyali wano mu nnaku ne mu kisanyu olw'ebindi byakoledde ensi yaffe era katubire n'abantu bangi bazze okuyigira ku ye. Okuyigira ku ye. Olina kyoyagala okubuuza era n'engeri gy'alwaniridde ensi ye. Engeri gy'alwaniridde ensi ye. Gwe ng'omuntu kyakuyiga ki kyofunyeemu? Mu kyokuyiga nze kyenfunyeemu singa abakulembeze baffe ab'omu gyenva singa agezaako okugoberera bino byabadde akola nga Mandela n'ensi yaffe ejja kubeera nga eri mu kisanyu era ne bwabeera ng'avuddeko tujja kubeera nga tumuwa ekitiibwa era kino ekya Mandela ekimuwereddwa ensi zonna. Olina kyobuuza mukulu Kisitu oba mwami Musokerule James? Sina bibuuzo by'amaanyi naye bakomentize bulungi nnyo ebintu byennyini byembadde ntera nga okutulama ku kabalaza wano nga byetwogerako wano ebyabakulembeze ab'ensi zaffe ngambe nga mu Africa mwonna. Kale mukulu Kato weebale nnyo okuba essimu beera ku Malik TV otambule n'okumanya kyagendera ddala maaso wamu n'okukwata amasimu ga mejoli gwali ku Malik TV kuba ku simu yaffe 021 828 971 twagala okumanya ddala
kyakuyiga kyofunye ku bulamu bwa mukadde waffe ono Nelson Mandela wamu nga tulaga nti semazinga Africa kyakulabirako ki mukadde waffe ono kyalese emabega tutunulidde okufa kwe engeri gye yawumuddemu enteekateeka gye bamuteekedde. Malik TV, hello? Yes, Malik TV, ogamba otya muganda wange gyebale? Gently. Amanya go gwaniera okubiddewa? Bampita Moses. Musumba Moses? Yes. Kiki oyogera ku kufa kwa mukadde waffe Nelson Mandela n'obulamu bwe? Sebo. Omusajja abadde kyakwigirako kinene nnyo eri emirembe gyaffe n'emirembe egiyitawo. Sebo. Era nsiimye nnyo puroguramu eno ku Malik TV gye mutuleetedde olwaleero ffenna gye tubadde tulaba. Sebo. Kubanga ekyamazima kiri nti omusajja omu yagamba nti abantu abakola eminene si be bantu ab'amaanyi wabula abantu abalina emitima. Hello, Malik TV? Yes, hello? Okyali ku line, oli ku Malik TV live? Yeah, badde kugamba. Hello? Malik TV, hello? Malik TV, District TV? Yes, Malik TV. Yes, kakati badde mbagamba. Sebo. Nti omusajja yakola ebintu eby'amaanyi ennyo eri ensi era kyakulabirako kino eggwanga yakikolera South Africa yokka wabula tulaba nti omusajja yalwana olutalo olwagenda cutting across the whole world. Mukama wange ng'owumbawumba olina kyoyagala okubuuza mukulu Kituuwo oba mukulu Musokerule? Ndowooza sigenda kubuuza kubanga basomeseza bulungi ate nga byebimu ku bintu bye tubaddengako ffenna ffenna twatulolidde n'embuddamu obutuyambyeko. Mukadde wange pasa tweyanza nnyo enteesa ennungi sigala ku Malik TV otambule n'okumanya. Kale omulabyo omulungi ali ku Malik TV tukyagenda ddala mu maaso kaseera ka masimu baako kyotugamba baako kyotugamba kikyakuyiga kikyofunye mulamu bwa mukadde waffe ono Nelson Mandela nga tukyalinda bakuba essimu mukulu Kisitu bw'owulira meseji eziva ku ssimu kiko ekyokuyiga. Malik TV, hello? Hello, Malik TV? Amanya go gwani mukulu era okubiddewa? Malik TV, hello? Amanya go gwani mukulu era okubiddewa? Osinzidde Richards Bay mukulu Kasolo. Olina kyobuuza oba olina kyoteesa oba kyowabula? Ekyomukulu Mandela taata waffe jjajjaffe okutuuka ku maaso kubanga nze mbadde mwagaliza n'okufuga Africa singa yeegatta ofuna. Sebo. Kakati bagenda okutunulira n'abapulezida waffe be tulina mu Uganda n'abapigana abamu nga baddekiyuma tetandika nti mute entondolekero Africa era tusina ekyokulabirako eri Mandela ojja kwesanga nga Africa evaayo okiwulira. Sebo. Kakati bagenda okutunulira ku Mandela abadde musajja ambaye nnyo nga tamanyi nabono bayesu baligere naye kati ndi musa kwegamba nze kumwange Mandela tannafaana manga akyali omulamu nina omwebe mu mutima gwange. Muzeeyi Kisitu. Era nze kati muyitira Yesu Mandela omuyita Yesu. Weewaawo mukulu Kisitu ssebo nga okubira ng'owumbawumba ensonga wandyagadde okubaako nekyobuuza abakulu bano bwe tulina mu studio akawungezi ka leero? Olinamu wani awo njagala okubamanya. Mukama wange obedda tulaba TV. TV akatuuka kati okutera n'ababuuzi osobola okubuuza ku ebuuzo kati ate kiri okubuulya bw'oyitamuko munnange. Mu studio zaffe tulinawo omwami Musoke James Lule wamu ne mukulu Kisitu ba political analyst b'ensonga z'ebyobufuzi ku Semazinga Africa. Sebo nkuwuliza nsanyusa okuwulira Sebo. Sebo webali nnyo. Sebo nde tukyogeddeko ensonga eyo nti olw'okuba nti Mandela aleeta obuntu bulamu bwe era n'aleeta amazima n'obwenkanya n'abikulembeza bimufudde okuba nti nno abadde wasimba mu byalowooza mu byakola ne byabulira abalala ne byawakanya
n'olwekyo singa tuyimira ku misingi egimu tujja kwetwala obuntu humanity mu maaso. Ekyokuyiga omuntu asiima n'ayiga era n'aba ng'akoze ekyawulira nti asiimye okuyiga kubanga obwongo bujjamu kye bwagala ne buleka byekyagala. Tulina abantu abayinza okwayizeemu, tulina n'abalala bayinza okuba nti tebayizeemu, naye ng'alibadde ssomo ly'amaanyi nnyo okuba nti nno tugoberera ebyona bya Mandela eby'obuntu bulamu, amazima n'obwenkanya n'okwagala bantu bannaffe n'ensi ogitwala mu maaso nga tulinamu kyekubira kyakweyagaliza. Mukadde wange n'ensonga yakadde tugenda kwerekereza weewale kubeera n'enteesa ennungi sigala ku Malik TV otambule n'okumanya mukulu kino bye weewale kuba simu omulabi omulungi okyali ku Malik TV ebula eddakiika 2 gennyini okwererera ssaawa 3 wano mu ggwanga lya South Africa. Mukulu James Musokelolwe wamu ne mukadde wange Kisitu abawuliriza balina ebibuuzo bye babuuziza naga nti Mandela bwe yali avuganya okujja ku bukulembeze mu mwaka gwa 1994 yavuganya ne baani? Sijja kujjukira bulungi ebibiina byalimeka naye ebibiina ebyenkalakkalira byenzijjukira Mandela yajjira mu kibiina ekya African National Congress ekyali kyegasse n'ebibiina ebirala okulaba nti batwala wamu omugendo. Ne wabawo ekibiina ekyabannaffe bakyeruppe nabo abaali bagala nti tukyalina amaanyi ekyali kyeyibudde mu kya National Party ekyali kyeze apartheid wabula nti kiri kyali kimaze okuwerebwa waba nga aliwo ekibiina ekirala ekyabazungu nakyo ekyeyongera maaso okuganya. Wabona ekibiina kyabakaddugala bannaffe ekya Inkatha Freedom Party ekyali kikulemberwa mukadde waffe Butereezi nakyo ekyaliwo era kyayuguumya nnyo nnyo era amujjukira obwegungo obwaliwo obw'okuyiwa omusaayi naddala mu bitundu by'e KwaZulu Natal nga tebalyagana emisaati egende mu bakatugala bannaffe abo. Ndowooza mwalimu n'ebibiina ebirala bikyasobola kujjukira bulungi naye ng'ebibiina ebyo bisatu byenzijjukira nti byali byenkize nnyo okuvuganya okwaliwo. Mukulu Kisitu okusinziira ku bakubi b'essimu abakubi akawungeezi ka leero ebirowoozo byabwe ebyo byogerako ki? Ebirowoozo byabwe nsuubira tebyawukanye nnyo na bintu bye tubadde twogerako. Okiraba nti main theme eryemu nti barecognizinga Mandela bye yakola, ebirungi Mandela bye yakola era balaga nti waliwo ekyokulabirako waliwo ekyokuyiga kye bayigamu mu bulamu bwa Nelson Mandela, ekintu ekirungi ennyo mu bulamu bwa buli muntu. Mu ngeri emu bw'otunuulira obukulembeze kati obuli ku ssemazinga Africa nga tuvudde mu revolution struggles zonna ezibadde zijja zibeerawo, bw'otunuulira Uganda myaka 5, bw'otunuulira South Africa naye erina emyaka gyetambudde, Zimbabwe, Malawi, Lesotho, tutandise tukola ku bakulembeze abakyala abatwala amawanga. Bw'otunuulira enteekateeka eno ey'ebyobufuzi kati eriwo, bw'ogikubamu ttooki n'ogyetegereza n'ogyekkaanya yeeyo yennyini gye twali tusuubira nti gye tugenda okujja ku bazungu era nga bwe tweyongerayo mu maaso olaba nga waliwo ekitangaala oba waliyo ekizikiza. Mukulu Musoke, enteekateeka nga twajogeddeko enteekateeka y'ebyobufuzi bya Africa yakyama mu ngeri nnyingi nnyo newakubadde obutebe obutonotono bwasigalamu naye nga yakyama. N'olwekyo essaawa eya leero ey'okutereeza okuzza ku miramwa gy'eddemokirasi, okuleka institutions okubanga zikola nga kizirina okukola, okuleka buli muntu yenna okuleeta amaanyi ge n'amagezi ge ng'azimba ggwanga naye ajja kuwezala nga yeezimbiddemu. Ne batandika okuba nti abantu bagadde okuwezimba bokka eggwanga balisaanyeewo bajja kuseera nga babidde bwantoobo nga tebalina bwe bayimiridde. Nolwekyo enteekateeka y'ebyobufuzi bya Africa yeetaaga okuddamu. Bubonero bulungi obulaga mukyala Banda ng'omukyala owokubiri okuba nti afuga ensi ya Africa n'ebintu byakoze ku by'okuzimba eggwanga. Yatunda ennyonyi wa pulezidenti ensi n'azizza mu bantu be bakulaakulanye ebyobulimi baveeyo. Ekyo kijja kuba emyaka 3 sente zinaaba zivudde mu byobulimi ezo nga sobola n'okugula ennyonyi nga ndala 4
ajja kusobola okuba nti azzaawo ennyonyi zayagala okuba nti n'ensi ekyali njabu abantu bakyalimu envunza nga tutandika kweyagala mu nnyonyi 2-3 opaakinze wali ezabukadde 5 ng'ewaffe bwe kiri Uganda. Kakati ebintu teekateeka ezo tetulaba tugenda mu maaso. Democracy aleggana atuwa essuubi ne Africa etandise. Olaba mwami mukulu Obama olaba bwalondobamu tamala gagenda mu buli nsi olw'ensonga alaba nti tayagala kusiigibwa ttaka eryo. N'olwekyo ensinga Ghana, ensinga Malawi n'ensi endala South Africa n'ensi endala zitandise tuwa essuubi tuzirabireko tube nga tugenda mu maaso okutereeza ebyobufuzi bya Africa ebyakyamira. Kuba ebyobufuzi ebiba bikyami, ebintu ebirala byonna bikyama, social life ekyama, economy ekyama n'ebirala bikyama. Twalibadde tuli mu mbeera nga gye tulimu singa ebyobufuzi bya Africa byategeera. N'olwekyo tuyisa olwaleero tutereeze ebyobufuzi bya Africa nga tutereeza obukulembeze obw'okuweereza obw'obuweereza bw'eggwanga jangu okulembeze otetenkanye ebintu by'abantu mu makubo amatuufu okoleko kyokoze ogende n'abalala batetenkanye ensi ejja kweyagala. Weewa mukulu Musoke nga tukyali ku nsonga emu yeeyo mukulu Kisitu waba olaba weetaagisa okuba toki Africa etangaale oba nti bwe ndabayo walaba nti Africa wano weeri wamala okutangaala? Africa weeri tewamalirako ddala wadde akatono kubanga Africa bwe tuba nti ensi ezimu omuntu talina access ku bulamu bweyagaza agamba ng'okujjanjabibwa amalwaliro tewali ddagala omuntu alwala obulwadde obw'okusaagasaaga n'afa pulezidenti yeeyagaliza ng'omuntu abantu tebalina nguudo tebalina mazzi ebintu ebyo biruma naye ate nga nze mukulawo kubanga ebyo byalibadde nga bisookerwako nti nga tetunagenda kulandaganya mu birala tusooke tubalansinga obulamu bw'abantu oba wansi tulabe ekyetaagisa kati nga South Africa olaba ne bwogenda diipu wojja kusanga nti omuntu alina access ku medication alina access ku kusoma alina access ku mazzi amasannyalaze alina kati ebirala bimusangayo at least bino ebitandikirwako bikuwaho singa tutandika n'ekyo ne tuba nti tulina infrastructure ezitulaga nti waliyoho tulinayo light mu maaso kisoboka naye okubeera nti mutandikira ku zero nga tewali kiriwo ate nga n'akatono ke waali baddoga nti oyiiya nako kobonooneka bwonoonesa kiba tekikola n'ensonga y'okulaba nti gavumenti akasente kejja mu muntu nga omusolo ekalaga wekalaze naye ensonga nkulu nnyo naye kati ensi waliwo otuukira ddala n'owulira nga weetamiddwa ng'omuntu omu abuliddemu ebbiliyoni ya sente najja ate bintu nebifuuka ebyolusaago mbu bamusibye wiiki emu sente judicial system etutte sente ezisinga sente ze bamubanja oba ze yabba ate bamusibye enaku 3 ate avuddeyo ate bw'amala okuvaayo on top of sente ezasasulwa okukulwanirira omusango ogwo ate gavumenti yeyina okwongera esente z'omuwi w'omusolo okwongera kwoli ze yabba ekintu ekyo kiruma nnyo era kyetamiza abantu bangi nnyo nga nange mulungi. Mukulu Kisitu bw'oyogera ku nsonga eyo waliwo ekifaananyi ekyalabiddwa kyo lyabalamu wano nga tuli kungobera mukadde waffe Nelson Mandela nti Barack Obama bwe yayingidde ku podium okuba nga ayogerako eri abantu bakubinga ate mukadde waffe Zuma bwe yatuuse okwogera abantu bamuyisizaamu olugayo kifaananyi ekyolowooza nti abantu baali balowooza nti oba bandiyagadde nti Nelson Mandela yandikulembedde eggwanga okuva mu 1994 na guno gwaka bano abasigadde tebakoze bulungi nnyo nga ye bwe baali bamusuubira kukola. Sebo kibulo kyange sebo neyanza ebyobufuzi bya South Africa ng'ebitambudde byali ewabi nnyo nebiteera ku mulembe gwa mwami Nelson Mandela era bibadde bitambula bulungi okumala ebbanga eddene naye waliwo okukemererwa okutandisa okujja ddala mu bukulembeze bwa mukadde waffe Zuma okwagala okwefaananyiriza ate naffe gye twagala okuva okiba nti waliwo okulingiza n'okunyiriza ku buli bw'enguzi mu nsi nga South Africa buli muntu yina atandika okweraliikira nti ki ekinaddako bwe kiba nti ebintu bitambudde bulungi nga byonna kutambula institutions zitandise okubanga ziwetebwa amakoona judiciary bagigamba
emenyemu ekukona ku lw'omuntu omu amawulire nti temwogera nnyo tubazibe ku mimwa tutandika okweyaliikira nti ate mwagala kujja naffe gye tuva gye twagala okuva ne bannansi ebigambo ebyo baliraba era badde abaŋŋodde omukulembeze tebabadde bagenyi bokka wabula bannansi abagambye nti gundi obukulembeze butandise okukyamuluka okuba nti buva mu kkubo eryamandera okuba nti ali tuwesa mu nsiko bannaffe gye bali oba gye baagala okuva n'olwekyo waliwo okweraliikirira nga South Africa ena okuwaana ennyo okulaba nti tefuna kukemebwa kudda kukyama mu kkubo kyamu wabula olwenda lwa Nelson Mandela olw'okulongoosa obulongoosa ate okusinga okudda emabega. Weewaawo okyali ku Mike TV omulabi omulungi usigaze eddakiika 10 zokka okulaba nga tufundikira pulogulaamu yaffe akawungeezi ka leero tugenda kuba tufuna mukadde waffe Wumalu Batambuze Administrator General wa Alliance for Refugees in South Africa ate era patron wagali awamu wano mu South Africa bannayuganda bonna bwe basinga okwegattira wamu n'okulukala nga bwe tukyagenda mu maaso wamu awo Mike TV alo mukadde wange tusanyuse nnyo okuwuliza ku Mike TV sebo tusanyuse nnyo okuwuliza ku Mike TV njogera ne mukadde wange Wumalu Batambuze mukama wange tusanyuse okuwulira ku Mike TV akawungeezi ka leero tutunuulidde ensonga ya mukadde waffe Nelson Mandela yatuvudde ku maaso nga Semazinga Africa kyakuyiga kiggwe ng'omukulembeze ate era omugaso w'abantu ate era akola era mu bitongole ebigatta abantu kyakuyiga ki ky'omulabirako era ky'omufunyeemu ebbanga lino lyamaze ku nsi wamu n'eryamaze mu bukulembeze ng'akulembera aba South Africa. Abampuliriza nsanyusa nnyo okubalaba ate era okubeera nti mbawuliza ku Mike TV. Sebo n'abampuliriza mwenna obukulembeze bwa Mandela ffenna bwe tumanyi nga taata w'ensi yonna bubadde bulungi nnyo era bulabika mu biseera byatuvuddeko mu maaso. Abantu bonna abajja okuva mu nsi yonna nga bamuwerekera okubeera nti agenda ffenna gye tugenda okudda. Kirungi nnyo omuntu n'obeera mu bulamu tenovaawo n'ogenda ng'abantu bakyakwogerako ebirungi. Bintu bingi bye tuyize obukulembeze bwa Mandela era nze ng'omuntu nsaba busabe buli muntu abeera mu bukulembeze abeere nga kyasobola okulabirako nti ne bw'obeera ng'omanyi nti olwaniriza eddembe ly'obuntu otuuka awantu n'olekera abantu babeera nga batukugira ki okwata enkasi ne bagenda mu maaso. Mukama wange bw'otunuulira embeera y'obukulembeze bwa mukadde waffe Nelson Mandela n'ogigeraageranya ne ku bakulembeze abali ku Semazinga Africa baaliwo nga tulwanira obwetwaze kyakuyiga ki ky'obafunako era bw'obageraageranya ku mukulembeze Nelson Mandela? Singa nnyo kyakuyiga kye nsobola kufuna ku bakulembeze ababadde mu Africa okuggyako okubeera nti nyongera bwongezi kubagamba nti ne bw'obeera ng'osobola okulembera obulungi tosobola gamba nti gwosinga abantu bonna abaliyo. Oba otunuulidde ekiseera Mandela kyabeerako mu bukulembeze vizavi ekiseera kyabeera mu kubonaabona ng'abonaabonera South Africa ogenda okulaba ng'omusajja oyo yandibadde ng'afuga antiro olunaku lweyafa olwokuna naye olw'okuba nti amanyi nti omuntu yenna buli lwakola ekirungi abeera akikolera abantu bonna yasobola okubeera nti aleka obukulembeze abantu abalala ne bagenda mu maaso nga bakulembera. So ku bakulembeze ba Africa bonna bendabyeko era bengezaako okubeera nti nsomako mu bitabo sinnabayo kulabako omuntu alina kintu ekyagamba nti ye sinsobodde okukola ekintu bwekiti kanveeko okuggyako abakulembeze abafa ab'edda Nyerere Jomo Kenyatta abakulembeze abo be balina omutima ogwo naye abakulembeze b'ekiseera kino sirabawo omuntu kwesobola gamba nti alina ekintu kyayinza okuyigamu. Mukadde wange nga tukyali ku nsonga y'emu eyo
waliwo eggulire lyafulumidde mu papula lwa Red Pepper nga likakasa nti omukadde waffe Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma lw'okukyalako e South Africa ku mukolo gw'okukungubaga yasazeewo n'agamba nti naye ajja kubawa omuliro omwaka ogujja. Olowooza kyakulabirako kirungi ekigenda okwongera okugatta abakulembeze okutuukiriza obubaka n'ensi ennungi Nelson Mandela gyali ayagaliza kontinenti yaffe ne Africa? Mukama wange ku mawulire agafulumidde mu Red Pepper sigalinaako nnyo obukakafu ate era n'ekirala nti sisobola nnyo kwogera kuba tetunnaba kulaba nti avuddeyo ali ku maredi akoze press conferences eziraga nti agenda kuwummula naye let's assume nti yakikoze let's assume nti abakiwandiise balinako obukakafu. That would be a landmark, you know. That would be very, very, very important. Okubeera nti abantu ng'abo abakulembedde ensi n'abatulaze peace. Kuba bwe tubanga tutunuulira abantu mu Africa abasobola okuleetera abantu peace ne modernity mu bintu byonna ebikolebwa, tetusobola kuleka mukulembeze waffe President Museveni. So nze ekibanga kyakoleddwa kyekyali kisaana emyaka emirala 5 emabega. Kuba bingi byatukoledde buli lwokola ebirungi ofubanga nnyo n'otalaba bibi okujja mu maaso kuba ebibi bibiri bimenyawo ebirungi 10. So aba yakikoze kyekisinga okubeera nga kyekisinga okuba kyamaanyi. Mukadde waffe nga tuwumba ombeera nga tufundikira pulogulaamu yaffe ey'akawungeezi ka leero wawo olaba ewasigadde wasaana okukuba torch Africa okulaba nga etangaala etengejje nga Mandela bwe yali agyetaaga okubeera. Nti bw'otunuulira enteekateeka mukadde waffe Nelson Mandela gyali ateeseteese eri eggwanga lye erya South Africa wamu ne kontinenti eya Africa, wawo olaba Africa weesaana okwongera okukwata nga kontinenti oba semazinga okulaba nga omumuli ogwo gusigala gutangalije era nga gwaka nga buli ensi gyeri si South Africa yokka wabula n'ensi endala zonna zisigala zeesiima mu byenfula, mu byenkulaakulana ne mu byobufuzi. I think bw'obanga otunuulira ejja kusookera ku byankulaakulana kuba abantu beesiima ne babeera n'eddembe n'ebidde politics n'abeera bulungi bwe baga enkulaakulana mu nsi weeri. Nze bwe matunuulidde Africa ye mmaza ya raw materials zonna ensi yonna zeekozesa era ebintu ebisinga okubeera ebirungi byonna biva mu Africa. Ate era ekirungi ekizze mu Africa nti abantu ba Africa n'abakulembeze bamu bategedde nti obugagga buli mu nsi zaffe. Otunuulira Uganda twamala emyaka mingi kwe twakulira nga tetumanyi tulina n'amafuta. Twali tugasomako nga tulowooza nti gasobola okubeerayo. But as I speak now, ekintu ekigenda okutwala ensi. Waliwo ekitabo kye nali nsomako ne ka magazine nga bagamba nti waliwo kampani emu eyateeka esente e Uganda naye nga mu sente e Uganda yakola share 3%. Every month erisizinga obukadde bwa Uganda 10 every month. That means nti ensi yaffe engatta waba omuntu azze n'agula 3% ku 10 ku mafuta gaffe n'agula omugabo naye ng'alina 3% omwezi ng'asobola okufuna miliyoni 10 eza Uganda. That means nti ensi wazifuna ebeera ngatta nnyo. Bwe tunaba tumaze okutereeza economic space nga tulina nga tumanyi nti Africa yaffe erimu ebirungi era abantu yonna ensi ejja mu Africa waba oba otunuulidde Uganda kakati ensi nnyingi ezitunuulidde. Nze ebiseera ebyo nali interactingako ne minisita wa South Africa wa China Affairs. Omu ku bintu bye yandaga yaŋŋamba ekintu nti ebintu bingi tetusobola okukola e Uganda naye bwe tuba nga tulina linki esobola okutulizinga ku mafuta netutandika n'opposition ne gavumenti y'ensi yaffe kijja kubeera nga kikola era bakigezaako n'ekikola nentuukiriza minisita era time soon bajja kubeera nga waliwo entegeeragana wadde ebintu bino byagendaga mu maaso naye ensi zonna ziri getting interested in our small country because of the million. So bwe tunaaba tutereezezza ebyenfuna ensi zaffe zijja genda mu maaso. Olowooza ki ekiganye ebyenfuna ebyo okutereera?
wange sebo mbadde muza nti kyekiganya ebyenfuna ebyo okutereera ekiganya ebyenfuna okutereera be bantu baffe abakulembeze abaganyidde ku bufuzi n'abo abali ku bufuzi ne balowooza nti buli kintu kirina kuddaya lubuto bwabwe. sebo mukadde wange tufundikira puroguramu eno bw'otunuulira ebigambo ebyayogeddwa mukadde waffe Barack Hussein Obama nga reflectinga ku bakulembeze abamu ababadde mu kisaawe abadde bazze okungobagira mukadde waffe Nelson Mandela nti tebakutte bulungi ba opposition abali mu mawanga ge bakulembera. Olowooza ensonga eyo ntuufu oba ensonga eyo nkyamu? Ng'omuntu ebintu bya Barack Obama tibitwalanga kyamaanyi kuba abetunuulira ku levo y'ensi ye wadde ebintu ebyo ebimu bibeera kufikirwa mu countries zaffe zibeeramu. Nze njagala nkuwa ekigambo nti nali omu ku bantu abaali bakola program ne Nelson Mandela Foundation nga program eyo egenda mu community naye ng'omulimu gwayo guli gumu nti ngaffe abantu oba gavumenti ekola program mu bantu abo ne batuula mu office ne badesigninga program zaabwe ne bazitwalira abantu ebintu ebyo tebikola nga program eno eyagala nti ogenda mu bantu n'obuuza ebizibu byabwe ebibaluma obanga omaze okubuuza abantu ebizibu bwabwe n'odesigninga program ng'eyogera kubo so kikwatagana ne singa Barack Obama ayinza okuba nga ali updated ku bintu byonna ebigenda mu nsi naye tulowooza nti ebigambo olusi byayogera biri applicable ku African countries kyokka olaba nti bapresidents abasinga nebabeera n'ebizibu baagala babikoleko n'African Union yeba ebikolako kuba yetegeera ensi so kijja kugamba nti yayogera biri applicable birungi oba bibi kisinziira wa wabyogeredde ne ku ki n'environment ki eretwonyinga ku kintu ekyo. Mukadde wange kulw'ensonga lw'obudde ssebo njagala okwebaza tweyanza nnyo tweyanzeke weebale kubeerawo ku lwa Malik TV era twongera okusuubiza nti ssebo sigala ng'otambula n'okumanya osobole okuwangaala. Malik TV nga tufundikira puroguramu yaffe yakawungezi ka leero mukulu Kisitu mu ddakiika emu yokka njagala tuwumbewumbe ku nsonga omukulu ono z'abadde ayogerako wamu ate n'abakubi abalala zabadde bava waggulu nga boogerako n'oluvannyuma osiibula abatuwuliriza era abatulamu. Mu bya mukulu batambuze byayogeddeko ensonga ze zibadde nambulukufu bulungi era azoogedde bulungi naye mpozi ensonga ya Barack Obama gyayogeddeko simanyi nnyo obutuufu bwayo kubanga bwagamba nti tebiri applicable naye ate nga abyogedde nga byennyini byebitunyigiriza then kitegeeza abiinako idea oba yabikozeko okunoonyereza okumala era n'olw'ensonga eyo njagala okutwala omukisa guno lwa Malik TV abawuliriza mwenna babadde balaba puroguramu yaffe mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera naffe olwaleero mukama abampeera omukisa. Mukulu Museveni nga tufundikira puroguramu eno ku bigambo bya mukulu batambuze obyogerako ki? Webanyisa mukulu batambuze abadde n'obusaasizi eri gavumenti za Africa ezimu era n'aba n'essuubi nti asobola okuzza ekyenyanja ekiduze nayogeddeko oluvannyumako emabegako nti ebyobufuzi ebibi byebyonoonye ebyenfuna continent Uganda continent Africa kakati kizibu nnyo okuba nti mufunye ebyobugagga naye nga bize ebyobufuzi ebibi temujja kufundamu ekirambulukufu n'olwekyo ebyobufuzi bya Africa birina okukyuka okusobola okuggyayo obusobozi oba potential ya Africa okusobola okutwala ebyefuna okugenda mu maaso. Uganda tesobola kulongoosa byanfuna byayo ne bwefuna ebyobuga ebyenkana bitya ng'obukulembeze n'enteekateeka ya Mukambe waffe Yoweri Museveni n'institution ye nga bwefaanana ng'eri mu bukulembeze ekyo kirooto tijja kusoboka. Ekyokubiri ekyamwami batemeza ogamba nti nno bya mukulu Barack Obama ebyaplikable ku Africa kubanga okugusana tuleme kwezza wansi nti ffe ng'Abafirika ebyaffe bya ngeri nnyo era bibi nnyo. Omufirika tano mwangunza tano mwa kibooko tano mwa tiagas tano mwa kunyigiriza ne bwaba musirisaasirike no ffenna tulina eddembe ly'obuntu eyeetaaga okuba nti liri ku levo y'emu oba oli mwavu oli muddugavu oli mweru. N'olwekyo omukulembeze bw'aba anyigiriza abantu be n'abasirisa n'abakuba kibooko watali nsonga gwe nogaa nti bamwogeddeko bagaa nti ate boogedde ku kontekisi yaffe eya Africa bali abalala babisobola ffe tusobola tuba tuziza wansi
tugamba nti eddembe ly'obuntu democracy n'ebirala byonna bibeerenga bya buli muntu yenna. Ebyenfuna tubyekolereko tubirinyise bulungi nga tuva mu nteekateeka ennungamu ey'enfuga ennungi ya democracy. N'olwekyo nze nsuubira nti tugoberere omuli gwa mukulu Nelson Mandela ogw'okwagaliza eddembe ly'obuntu erya buli muntu yenna, olw'okwagaliza buli muntu yenna okuba nti nno akolagana bulungi ne munne mukwano mulungi ennyo okubeera mu nsi eno, okusobola okwikulaakulanya okuva mu leve emu okutuuka mu kiwegaana bubi bwaffe bwe tulimu naddala mu byenfuna ne tugamba tufune essuubi eribuvaamu tugende mu maaso okulaakulanya ensi zaffe ne kontinenti okutwalira wamu. Olw'eyo bulungi obaddewo Malik TV akawungezi ka leero bute tufunikire programu yaffe y'olukwebaza nku Daudi Kisituuse weebale kubeera wamu naffe ate wamu ne mukulu Musoke James Oley ali tudingana akawungezi akalala akasuufu ku Lwokutaano olujja wano ku mukutu kwekumu ogwa Malik TV tugenda ku ssawa y'amawulire sigala ku mukutu ogw'amaanyi era otambule n'okumanya.